Ebbugu mu libadde ly'amaanyi ku ssaayi kya Obukodyo-Kololo nga Bajjaasi bejjeryayo UPDF mu bibinja eby'enjawulo. Bolesezza Obukodyo mu kukumba ssaako n'okuzannyisa ebiso. Mu mpaka ezateekeddwa omuduumizi w'eggye ly'eggwanga lino ezaatumiddwa CDF Interforces Drills ez'omulundi ogusoose. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ba bulijjo era nga bano gubalese akaseko ku matama olw'obukodyo obw'enjawulo bwoleseddwa Abajjaasi ab'eggye ly'eggwanga lino. Mu mpaka zino mubaddemu abakumba nga bakosa ebigere mu ngeri esanyusa, kosa abazinyisa ebiso nga ne basinza okukyamula abantu ssaako n'abakola obukodyo obulala obw'enjawulo era ng'empaka zino zirese bangi nga bawuniikiridde. Mu kwogerako omuduumizi w'eggye ly'eggwanga Gen.Muhoozi Rugabe yabazizza Bajjaasi olw'obukodyo bwe boolesezza wabula n'abasaba okwongeramu amaanyi. Ono akakasizza nti eggye lya UPDF lya maanyi era lya nkizo nnyo wano ku lukalu lw'omuddugavu Africa olw'obumanyirivu ssaako n'obukodyo obw'enjawulo bwe bakozesa okweŋŋanga abalabe. How they access medical care, how they dress, how they move. Wano ebinja ebinywedde mu bibiina by'akendo biwereddwa ebirabo okuli ssente obukadde 10 bweddu n'ekikopo era nga n'ekibinja kya ISO nga bano bakola mu kunoonyereza ku buzzi bw'emisango be banywedde mu bannaabwe akendo. Empaka zino zaakubangawo buli mwaka nga zisongozeddwa omwaka guno gwennyini era nga zeesoose okubaawo bukyanga UPDF etondebwawo. Jengo Elia yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.